chitimba chanze jenviri we watu wikinde basute bambi omogaze mugwanga tuafunye nyiri wasika dogu tulingu ito banze luonko kuludalu waba imbieno okufiru wabaso muimbi wate mbeze Mwoktoba wa lukumulunana chinana munana ngaviri murumu Abaganda abayisiraamu baalumba olubiri lwa Kabaka Mmengo ne bamaamula Kabaka eyali afuga ebiseera ebyo Kiweewa Nnyonyi Ntono Gunna Mulondo oluvannyuma ne balangirira nga bwe baali batadde musiraamu munnaabwe Rashid Kalema Gunna Mulondo. Mu bwangu ddala Rashid Kalema yalonda bitisaliza nsanze okuba nnaalinnya we n'alonda ne Mugulumo ow'Enjovu okuba Katikkiro we. Kabaka Kalema era yasiima n'asigala mu lubiri lw'e Mmengo olwo n'abakana n'ogw'okulamula Buganda eyali etaaguddwa entalo z'amadiini. Kabaka Kalema mu kwagala okukalira ku Nnamulondo yatanula okutta abalangira bonna era yazimba n'ekkomera Bwaguuga e Katereke ng'eno gye yabasibiranga. Okufaananako ne Kyabaggu ne Kalema naye yalaba omusambu wakati onsanze nga ye yagusanga Muzinda mu nsangi. Yeti yagutemako kugulu kubanga yali amanyi ebyaliwo Kyabaggu bwe yagutemako kugulu. Tudde kyokoze kikino okutwekweka ng'obulamu bumpiye tunakola tutyaffe abasigadde ewa Mukama tulina okumwekwasa. Entalo z'amadiini bwe zanyenyetera Kalema yaddukira Kijongute mu Bunyoro era ng'eyo gye yazaayira bwe yalwala kawaali mu Januari wa 1891. Omulangira Nuhu Mbogo Kyabasinga yapanga mangu enjole ya Rashid Kalema nezibwa kuno neterekebwa Emmende mu Busiro. Kigambibwa nti Rashid Kalema yalosa Mbogo ng'amugamba nti gwe wansiramula kyokka n'onziika ng'atali musiraamu. Olwo nno baddamu ne bamuggyayo ne bamuggya mu Mbogo ne bamunaaza era ne bamuzinga mu ssanda olwo n'aterekebwa waali olwaleero. Nga bamaze okumaamula Kalema ku Nnamulondo, Abangereza nga bayambibwako Abakatoliki n'Abapoto baakomyawo Mwanga olwo n'afuga omulundi gwe ogw'okubiri. Kyokka naye bwe yalaba ng'Abangereza bamaliridde okulya ensi ye, Mwanga yabajeemera oluvannyuma ne bamuwaŋŋangusiza essessere gye yazaayira. Ddala emboozi tebankadde. Ofuna n'okulwaza oba naye ekikangabwa kye tyafunyejjo wano. Badai jamma zenzo kumanya kikonsigo n'okwotubeera ko ssaawa eyakedde obulungi enja tekigaana kuzibanga bw'olaba zembuyaga simba kyanzija enviiri bwe batubikidde basudde bambi omugaze mu ggwanga twafunye nyiri wasigadde ogubulingu yito banze luwonko ku ludda lw'abayimbi eno okufiirwa bbaasa omuyimbi wate mmegege ono olwirirwawo mufuna n'okumuzzaawo kankiyite bwe nti olufumo kale Mukama bw'atyo naye bonnaffe osadde n'abatennyinnyo tuyinna tetugaana lugendo naye olwaza n'omanya nti gundi oyo namulambula mulwadde wano n'omanya emikwano bw'otyo n'abateesa abasigadde naye basudde kyokoze ki kino okutwegaana ng'obulamu bumpiye.